Hello, bannange, so tuli mugenda ku somero ya baba Hurimu, baba waffe owa birthday. Tugenda kutwala yo bintu. Olaba emmeza wejjudde. Ah, but you know it was against the birthday. Your mulungi wange mother duties, but mama mubi mani vino. Tosobola kufuna mirembe nga tusanyusizza mwana. Twanyumiddwa nnyo bannange batutegekedde batiica baffe mbalaba bali smart. Bebi wange yakuze omwaka guno gubadde muzibu. Of naye Katonda yagamba nedda. Oyina okuweza 7 years. Bannange it not was a real party. Bande twasanyuse twanyumiddwa. Awano mkulu Heather ne bamutuleetera yabadde mu class ne bagamba alina okubaawo najja. Ah, ne batuyimbira kona birthday boy. Ah, mananga onange nakawere. Ije, soko oleke. Ine saati olubuto. Ije, my God. Pane sibanga nakawere ate. Ebi intu wijize amba tafuka baba mwe. Mbarimba, mwone kesanga.